The start striking amuko nakugambye ndi muwandiisi ate ndi muwandiisi omulungi bwe mba nawandiisa ebbaluwa ekukwatako n'okaaba n'okaaba ggwe nga si nga tekiri ku gwe olwo okutuukirira mukamaawo nawandiikira buli omu kwaba abali awo mu abanene bonna mu abantwala mu radio okumala emyaka nga kkumi nze ndi musajja nnyo ng'owandiika nga mpandiika bannange bwe genda n'enduga nduga twalaba nduga ngayogera nagenda nga ne mukama wange enduga tukulya ku desiki mu buli meeting newayita omwaka newayita omulala nekigana newayita omwaka omusajja yagezaako nduga oyo gwolaba newayita omwaka newayita emirala emyaka negiwera kati ne ngenda kayibanda eyandiit yasinga okuba nti abateko wali mwamani boogere maseme nga akyaliwo naye omusajja twateesa bwetu kwakya kayibanda nateesa waali twateesa bwetu lwaki omusajja mwana omutumuwa sente ze nabya naye nga asanyukako yo essanyu kyenakugambye gwangambye mbulwaki tewayimirire buli lw'obeera ng'olina essuubi toyinza kuŋŋamba nti nze nve ku mulimu kubanga maanyi nze nnyongera kukola ndekyenkola nnyongera kukola olabe nti ddala nkola ne nyongerako n'ebirala nze nakola n'ebirala nali sikola ne ŋŋenda nakola kati kankulage nakiikirira nga radio eyo ebweru w'eggwanga ne maane nkiikirira mu bantu abawansi olwo ntandika amasaza 2024 amasaza ago gaali kikulu nnyo mbadde saagaana googerako naye kangoogereko ntandika amasaza 2024 amasaza ago bwabanga wali mwami waliwo dokita omu njawo kwebaza ow'ekitiibwa Kaddu Kiberu kuba gwe twatandika naye mpagenza naye n'ebintu bingi bye mmanyi nnyoko mu nteekateeka y'empiira egyo egisooka nagambye nze ndi waloko wansi ekirowoozo ani yakireeta ekyamasaza ekirowoozo ekyo ow'ekitiibwa Kaddu yalina enteekateeka z'okuteekateeka empiira egyo gy'ebyalo in fact yasooka kulowooza magombolola nga mangi tulabanga magombolola gajja kuba mangi tegajja tusobozesa kukola ki kumaliriza kati n'atuyita mu lukiiko nze mwami Charles Masembe olwo ne dokita omu mwerabidde erinnya waliwo omukyala omu akola wa kisekka bamuyita mukyala Mayanja ayinaka naye aludde nnyo mumupiira gw'abaana abato twali naye mu boardroom w'ekitiibwa Kaddu Kiberu bwe tutandikira ensonga ezo tuga nedda bwetutandika n'amagombolola gaba mayitirivu in fact ye yakiraba n'agamba nti amagombolola mangi gajja n'amala ddi tusooke amasaza gano kubanga ebiseera ebyo n'obusobozi obwaliwo bwali bamasaza ago 18 tutandika tusambire tukubaganya ebirowoozo tusambire ku basis ki tusambe round robin tusambe home and away tusambe ebire nga tournament ebyonna twabidisikasigako nitutandika kati nze ntwala ekirowoozo wabakama bange empaka zino mbeere nga ŋŋendayo physically ndeete ng'ebintu ebyo bibeere ku mpyo ne ŋŋendangayo physically era nga nsayininga facilitation wange w'emitwalo esatu ku mukaaga okusinziira ku distance gye ŋŋenda okutambula okitegedde ne ŋŋenda ne nkavalinga ebintu ebyo nga mbireeta nga mbireeta kati bwe mbireeta nga buli lwenzi gyennyumya ebintu bino nze nga mbiwoomesa waliwo okukola n'okuwoomesa era nga ndaga abantu nti ekibeereri kiba kiyitirivu ne nsooka nga mbasaba bannange tugwerezeeko tulabe tuwerezeeko kubanga nga mpulira njala kuweereza nga bwe mpeereza gino empiira gya Villa Express kubanga ono nalina ŋŋundidde nga mpeereza Villa Express KCC Express experience olwo ndi muntu w'amaanyi ntandikire ddala okukola ebintu obulungi ennyo tutandise awo mu 2005 ne tutandika n'akazannyo ka bingwa ani akugoba oba gwe yeegoba yinze nze nyinza okwegoba ku CBS gye njaga paka n'olwaleero njagala okufiga enkaabira mukama katonda wange mukama nti CBS nyinza okwegoba nze nze nayagala teri muntu nze mbabuulira olwaleero luno teri ku mwenna ayagala CBS nga nze paka n'olwaleero kubanga ewange ebeerako mu nyumba lwa nsonga nti nyina kye nkoze ekirabika era sigiinaako buzibu naye mukama wange mwami mukiibi namubuulira buli kimu embeera n'agiraba webadde efaanana era mbadde nzijanjogera ne nzijanekubira enduru bannange munyambe
Banange munya abana ne babagoba ne babereka nze nalimba omukyala okumala emyaka mukyala we waka anti ambuzo omukyala guli woli mwenzi sente ozitwali ozimanya mbamalaye nga mugamba omukyala ngufuna naye nga bolaba ebintu biki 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 mumalira mu transport ne bigendera ku nga mugamba ninga sente sizifuna yawanga bayi nokwemtwala atatu lwaki tebajikuwa nti olabi ko zifuna ntwala mbaka mawo tulabe kati wenga namuleta nga kijja kunda bisabu byeriki kati omukazi ne tubeerawe ebbanga lyonna. Kale nga nange sirina kyakunnyonnyola. Niye ate nange omulimu ngwagala. Bona oyogera nga bajja kugamba nti kola ki? Genda. Kati ky'ova olaba nti ennaku ekuluma oyinza okuŋŋanya ennaku ya myaka aga era njagala kwebaza mwami Balugahara eyampa omulimu. Kubanze nali ŋŋenda kufa. Jjukira nali nakava ku kitanda. Olo nkomawo neebuuza mpandiika ebbaluwa endala. Nasooka kwebuuza ku mukyala Nakalema Aisha. Ne mugamba nkoze ntya? Embeera ng'empitiriddeko nva ku kitanda sirina yadde ekyokulya awaka. Ate nga neetaaga nnyina obwetaavu mmwe bange mmwe be neetaaga sirina mulala gwe mmanyi. Munyambe. Nze ani wano kye njagala okumanya kubanga njogedde emyaka mingi mpandiise ebbanga ddene ne siddibwangamu. Ninyingira nangamba tigende wa mukama wange ninyingira wa mukama wange wa abe mchibi ninyingira nakube meza mwami kazibo yali atuddenga wali chamuyisa buli mwami kazibo yali akajandoze ebiseera ebyo yali atuddenga nakube meza nemugane ntize kumanya kuba embeera gye nali ndabikamu nga gwe nga toyinza kukkiriza naawe wali badde ompa attention nakube meza nemugamba ne kati oyagala ndagewa kubanga embeera gye nnimu abaana bali waka. Nze ndi mu nyumba nakava mu ddwaliro. Maze olw'ebbanga wamanya lwe nalwala. Maze ebbanga ddene kati nkole ki? Ate nga nakomawo ne nkola ogwo mudaali dagwambala nga nfaanana bwentyo. Nga ndi bukola era nagenda e Masaka ne nkola nnyo ne nkunga bannabuddu mwanda ba bannabuddu ne mbakunga ne mbagamba temutuswaza benajja era kisaawe kyajjula. Kati bwe nkomawo ne mbawandiika 2019. Kati 2019 mpandiika mbabuuza kiki. Nakwa pale baluwa nangamba nambuuza. Ekintu kyannuma nnyo. Nangamba nti tukole ki? Ne nfuluma. Bwe nafuluma ne ŋŋenda. Ne ndowooza ki ekyokukola ne mpandiika ebbaluwa. Nemba. Kale. Tucheyongerayo katono. Nebe nawandikira ebakolo bubi. Mami Baliruno. Nawandika ebbaluwa zange zonna. Teri yali eddiddwa mune ninde emirala emyezi munaana. Teri bbaluwa yali eddiddwamu. Ekitongole tekirina board nti wabeerawo structures wano aba running institution naye ate waliwo board. Ebeera etuula mu kuteesa ku biki ebi company bwenatambula maaso. Board weri ne board eyo kizibo gituuka ko gundi eriwo gundi nene nnyo. Si buli omuntu omanaga nze mbadde musajja omwetowaze era buli omu akimanyi mu ofiisi za CBS. Nze seri mbadde I'm a man of mukama wange kino nagamba fuluma. Nenfuluma nengenda. Kati nembyera birirawo. Nenzeyo nenkwa. Nengamba kangende ejindi. Nengende ejindi. Nekisinga okunuma kiri kimu kyokka. Nti Baliruno akoze bwati. Emyaka abiri. Abulwa ate yadde omuntu omu alaba. Nagamba nenkaaba amaziga ago gwe nnaga mulabe ge nakaaba paka n'olwayo gakyandi ku mutima. Newabulayo yadde omuntu omu agamba nti naye katuli. Lwakiri tuwulirizeko ti kibi. Bwemanga ndi musobya. Bawulire nti ndala nali musobya. Bwe mbanga nali musobya bangambe kino wali mukya. Bwe wabeerawo omuntu omulala nga yali mukya bamugambe gwe waleeta obuzibu. Naye ne siwulirwa nako mazima yadde omuntu omu okugamba nti tuyite Baliruno tumubuuze kiki kyazze kitya. Kati nga gwe ombuuzizza nti ani yakugoba. Kati bwe mpandiika ebbaluwa eyanviirako akabasa. Ne ngiwandiika. Ne ngamba kimanyi nnyinza okuba nga si gwe butuufu w'okuwandiikira. Naye nkuwandiikidde olw'ennaku gye nnina ku mutima ey'emyaka bwegiti gyonna gye nkoze wano nze nkuwandiikidde okutegeeza sifunanga yadde omusaala yadde akatono bwe kati
Era mukama wange bwe yagala okumanya gundi ne gundi ne gundi accounts genda mugundi gundi abadde signinga nduga yabadde signinga ngako allowances ezibadde zintambuza yabadde signinga ko zezoka era nduga ajja kubulya tubadde tutambula buli wamu tukole tutunonye tutudde tulabenga mfuna kineetaaga nga tewali akikola ki nga teri ampuliriza babadde batekawo appraisals nga nange ngenda era nze sikiruka banga mbu tebalaba byenkola ngaate oguddako nga bene nga ddamu nga nyamba z'omudaali era nga baddamu bankomerera kati kye nakugambye nti era nkuleetera ekirala olw'enakuwadde Dawudi okusooka nakuwadde Yusuf erinnya lyange ne nkuwa Dawudi nkuleetera Falaawo yawaganyala Falaawo Mukama Katonda yamuteekamu omutima omugumu ng'ayagala kumugezesa. Oweekitiibwa Joyce Nabosa Ssebuggwawo si y'omu ku ba stakeholders mu CBS wamutuukirirako. Siyinza kutuukirira buli omu. Bwe mba nga mpandiikidde mukulu waffe atutwala kitegeeza nti mba ntuuse ki? Kubanga wano bonna abasinga nawatuuka owa mwami Kawoya natuuka mu ofiisi owa mwami Mukibi natuuka emirundi mingi owa mwami Kasozi ng'agamba mbu talina talaba byenkola ky'ova olaba yazze n'akwata n'ekitabo n'alayira sigendangako bweru n'empeereza mupiira nga guli ku rediyo eyo ng'okutta ekitabo n'olayira nga Mukibi alayira n'agamba nti nze mukama wange yansayiningiranga ni ngali kuzishoni zina tisaini nganga ni ngitamu. Hato mukama inzo kugambi Falaawo. Mbea gana. Bamu sindi kilabu li chikezo. Nga takiriza. Echa semba yu. Bamu sindi kile misota. Gundi ya migo nijifuko misota. Nga bala mula ganti wali uobu zibu. Nga takiriza. Paka lwa mga bulichiramu chisajja nechifwa. Bulichiramu okubaku mtu okusuka kubisolo. Mbelane bifwa. Elanga achate koze kuchu. Pakalo ya sumu lula bulichimune bagoberera neba goberera abana ba Isiraeli nga bagenda Egypti. Neye babali batuka mu mugga wali yakubawo omuggo ekyasembayo n'agenda awo ne bagwamu n'abamaliza. So nyina Katonda Katonda wa Baliruno ye Katonda atonda buli omu ate ye Katonda yakozesa Baliruno byakola. Baliruno nakola ensi yonna ekimanyi nti nakola. Bogamba nti siwezanga mpira bweru wagwanga. Bogamba nti ntinde siti. Nalinga nchalanga namboze bakireke ne Muhammad Nsereko ne kitibwa mugenzi chanjo. Naboyo kete botu nga uli muntu bukulembeze. Kyetaaga okuwuliziganya mu nsi muno. Amaanyi tegalya. Nze ndi kasajja katono. Naye bye nakola binene okusinga nze. Ate Mukama bw'aba akutaddemu okusituka n'obeera munene kitegeeza oli muki. Niye amaziga genkaba paka n'olwale nze mbeere wange eka nenkaba. Njagadde okubuuza lwakuba nti tobaddeyo kiriya olunaku lw'ofuluma. Lw'enfuluma. Kyali kitya? Mpandiika ebbaluwa. Ebbaluwa nagiwandiika mwezi gwa twali tugenda mu festive season. Twali tugenda mu festive season. Kati bwe tugenda mu festive season bo bagenda mu retreat esese. Nze ne sikalanga nkola. Mwami Kasozi yansanga mu lukuubo nga ngenda okukola. Bakomyewo nze na sigala nkola mu nnaku enkulu zonna Christmas zonna. Twali mu January ndakuta mwezi tutaalu mukaaga. Najja nansanga mu lukuubo. Kati ebbaluwa evaako akabasa. Angamba, we. So, n'otuwaabira. N'otuka n'okugamba nti olaba awo sigala asasibwa naye ate Baliruno. Kwe nategeerera nti ebbaluwa yange kuzi. Because I put it in what? In writing. No, I wrote and in then quotation inverted commas. Inverted commas. Ngambale uchi waba omuntu obusigalo bamusa suloni ateze. Omusajja akoze nebirabikako byenkoze ebyamanyi. Kakati awe nategeerera. Kali nagamba kakati no tugenda kugoba. Kati do we kulida kabazi kuguru katugenda kugobira ddala. Mbasi nabana kugira kuyinga kati awo na wuma nempuliranga omutwe gutabuse esaawa eyo. Nebinali ngenda okukola. Nebinema okukola. Nenkola, nentula, nenkola, byekoze. Nenfuluma ngenda. Kati mba ntuuka ewange. Wali ojjukira wansanga ku dduuka awo. Ewange nali nnyina wenjiiza we nagamba nateekaka obuntu bwange bwenjiizaamu aki okulya ky'abaana bange. Nze nimusajja akwata empale emu ne ngitambuza mu maduuka nenfuna essente ne nga sikuba sigenda kubba. Abaana nnyina obakolera. So ne na ng'essimu eno gubali luno ani ntize abe mukirwa
toda ku CBS konzi lwaki ndi chikole mu buwandiki disinja chikola bwalo jwa twakuwandikira konzi nja kujja o ndabe nzi jengira ila nakira kati olu ntize yewa oli gundi wali mu studio nzi jebi papula bya nagende nabyo kati ne nkomawo nkera kati we nkomawo nkera ninyingira ngenda kuyingira mu studio muri musegere sempija imbuza nsegere ntize kola buno budde bwange ko ye mwami gundi yali akajja mwami ono bazira yali akajja nga yatudde mu program we Tony bazira nemugamba bazira nemugamba musegere bayo nkole nagamba sebu togenda kola wano go batugambye gundi yayo nze ngenda kola wano kati budde bo nemugamba kakati nzita olyoko okuli ningenda situla kati budde kati bazira nga maneda don't do that go genda mukunda kani ngabo wakoze wogame word of process you are taking it is okay yita mu makuba amatufu kubaka kyolo bamulagide era nange bangambye sigo yino kola ya yino kola nenda banga ngina msejere mutulugunyiza bwerere msejja watu kale ne ngamba ndikakoleje ne mfuluma nga nkaba ne mfuluma ne ngenda kakati ne mfuluma kali ne nyitira mu era still ne panic baluwe eddala nga ekakaza nti ngabo enda kuandikide ya sosi nsaba okutegeeza mukama wange nti abantu be namenye mu baluwa eyo abantu lukunyiza emyaka gyonna abaagala okunsasula kati ate kye bakoze bangobye mu mbeera gye nfaanana mu bwe nti mu mbeera nga bwenaalisinza okwetagira ekyokulya tubangubidde kati nze endagewa paka n'olwala emyaka egi guno guno mwaka gwakuna kakati kyenava ngamba ne konze kale kangende mu leba nensooka mu leba e Lubaga Leba office leba leba lwaki leba office dola mwempita leba office ni wandikira general manager lawyer yaje claim ye mwe miaka emeka kiri miaka abiri kati atenze ntebali ntenali ne sadze ko kumulimu okuva lwe nagenda yo then sesalanga ko nagenda kunonya chakulya njaka kwebaza nti mumbere no generalimu nde singa safuna muntu ampaka limu kwennonya yawakiri kikumi kyakulya. Oba oli awo naali badde nze kennyini neekoza ekintu oba naali badde nnyina kyenkola omuntu omulala kubanga nze waliwo ebyali bijja mu bwongo bwange nga sikitegera naye njala kwebaza kintu kimu Katonda kubanga ndi musajja musabi nagamba abaana bwange nga tuli mu nyumba aba bana mufukamire tusabe ne tufukamire tusaba ekintu ekyo kyali kijja kingamba gubeera kwene kyokola okukola nakujja kutaata wange era nze ndi musajja mukozi era olwaleero siyinza kulimba nti jinza okuva mu mawulire nja kufa nga ndi munnamawulire mujja munziike mwogere olunaku luzibe byemwogera abamu bireme kubaggwako abalala mwogere bye mugenda okukolera abaana bange nga temujja bikola kuba mmanyi kyekiteeka okubeera waakwolwo naye kubanga abamu bajje kweraga nti bazze naye nga baagala mulambo nga nze nkoze eki bwe nali omulamu ne ndaja nabwe nti tewali yadde omu ayinza okugamba nti nedda tuulize Baliruno njagala waveeyo lwakiri obuntu omu bw'ati agambye ti naye Baliruno naye bwe nnaafa nga teri muntu avuddeyo okugamba nti Baliruno yakola ngaabala bonna bagambye nti saakola ekyo kijja mwenna nja kuba mbakolimidde kale katukwerekereze nammwe ababadde batulaba mwe bale kutulaba Sanyuka TV program eyitibwa Bigenda Bitya amannya nze Anatalia Ozi weraba Bigenda Bitya.